kati ndowooza Kapito n'omukyala bayimirire mukolo gende maaso g'okusala keeki akambe ke kano wano tubeere bagumiikiriza tumakakkamu ekintu kati olwo tukitambuza munebwe mutuulako kati nebwe mutuula awo bale tukakame essaawa kati yentuufu ey'okulya keakatali kando engabo egenda kubeera etya omugole yagenda okutugabula asooka n'agabula omwami azaako omugenyi omukulu kanso then n'atambuza ne mu bantu abalala kale mukozi omukolo Kapito lwakuba naawe wali weewutaza nga wali oyagala nabbivaamu kati tolaba nti tugenda kuggwa muve mu kunyumya mutugabule omukolo ejja ogabule omukolo sookera ku mwami tulage laavu mwerage ebiravulavu ekirove nani tufukamira temumera ntono bannanyini mukola ati nanyini sente kyerabira yoyo bukanga butembogo kankuwemu kana katono ate nno kaliko kala zayambadde kati bannaye omugole agenda kugabula kanso jangu omugole okabule kanso nanduutu tosobola kumala gatwala keeki otwo nga tutogise ani nanyini mukolo guno ani akuzaala ombuusa ebyokulya bitwala ewa kanso ye nanyini mukolo mama mpulampula nandu tugenda ogabula kanso yali atuseko ku mukolo gwe nandu tugabire abantu keeki bagabire bane tubeere bakakkamu mwenna mugenda kulya keeki ate agifune keeki kanso toola katono bagabire balye Kapito agabudde temulwana keeki ejja nandu tuwa abagenyi keeki Kapito agabudde tubeere bakakkamu banna ensonga lwaki mbayise nabitunuddemu nembibalamu nga nina osigazaako omukazi omu mumpulira bulungi ngenda kusalawo mukazi ki asigala mu maka gano oba mukazi ki agenda okusigala nange mumpulira bulungi tukuwulira ng'eddiini weeragira okusigazaako omukazi omu nange kyenatudde nendowooza nga nina osigazaako omukazi omu kati singa tebadde eddiini kitegeeza waalisigadde ng'oyagala abakazi babiri weewaawo naye eddiini tekikkiriza endagira n'okubaako omu nkiwulira kuba nankula obulungi bwange ne Katonda enkolagana gye natandise oteekawo naye ate nga njagala wendiba nfudde ngende nange mu ggulu ndeme genda mu geyeena Robert kyogamba oli mwetegefu osalawo omukazi kyasigala wano si nti mbakyaye oba mukisibaagala mwena abakazi bange mbadde mbaagala lwekyo mbadde nkwagala naye kinkakatako ngeri gye nalokose okusigazaako omukazi omu gundi tugamba omuntu anaasigala wano ataasigale yeeyuna obudde kino era nange nkisalirawo mu bulumi naye ku lw'obulungi bwange n'enkolagana yange eri Katonda kankisalewo bwe nti kuba munamuna mubadde bakazi balungi tomubadde babi kuba lwekyo olina empisa ompa ekitiibwa ondaba ng'omwami ebbanga lyonna lyempangadde naawe n'ebintu byenkuyisizaamu osigadde ompa ekitiibwa mu maka gano gwabadde ampolereza ne balina kibakayana ne gwe osigala oli ku saidi yange ombeereddewo newankubadde ebibi by'olina ekisenge toli mulungi obadde wakutegula buteguzi otega wakutetenkanya butetenkanya sooka mu kisenge obowa naye akitali ate ku munno naye ngera naawe oli mukazi mulungi Rebecca toyina mpisa wadde ompisaamu amaaso onvuma nga w'oyagala neddiwe nali kuyisizaamu amaaso ate gumu ebiri okitegeera tompeerako ddala kitiibwa wonna oyogera okaamuuka
tolina na kimu kyenyiza kukutunuulira naye ekirungi byolinayo mu kisenge tekyo obadde mulungi mu kisenge kyo tobadde wakutegula ate ng'oli obadde mukyala atuukiridde bulungi mu maka mu kisenge okitegeera badde sikwana ekitiibwa otya kati oyagala nkubalemu amagezi ne gootalinanga kubalemu ndowooza owulira amagezi tolina kale eyo tuveeyo tuleme kulwayo nnyo lwekyo kyo nkimanyi tolina mpisa kasita mbadde nkukusa mu kisenge gwe oli lubuto ono alina omwana wange so gwe ngenda ogamba agende tonyiiga bambi okitegeera bana mubere bakaka mukaki mwene agenda batukako ate tekusa bwoba tolidde tewaba musango banaye keki egenda batukako tukakane mulye mupinduke buli kimu kigenze bulungi ndowooza buli omu afunye waliwo atoma ayutomingi kakati akaseera kano tugenda kufunayo speech entonotono kuva ew'omugole okwogera okutonotono kuva w'omukyalo omugole waffe n'owomukulembeze w'ekitundu kyaffe kanso abeeko obugambo obutonotono bwatuwaayo tugabe ebirabo ensonga zigende mu maaso kati banaye omugole abeeko kyatugamba eddiiro liri koyimuka leka nkuyimiriza obadde otya yate kambeere wano naye mukuume bannange nga tusanyuse nnyo okubalaba ab'emikwano bale tulaga mukwano bannange kanso waffe omulungi munnange taata nsensebuse munnange taata weebale kujja ku mukolo gwange namukyala nnalukenge tuzaani asitula ebikonge ng'ebyo bannange bane ndabidde ddala mukyala kanso ng'afukamira wansi bannange ayinza atya okunfukamirira mwami nkwata akonsituke gatonnebaziza maama okusembyayo kakodyo munnange mwebale kujja mikwano nze bane mbadde sibimanyi bawo kapito bannange weebale nnyo mukwano weebalire ddala sisobola kwogera lwa ssanyu naye akazindalo kankaddiza omukyalo ono emusi bannange yabanjogerera ebisinga byebyo nno kati katusabe omwami w'omumaka muno omukulu empagi oyo mune gwogenda ositula kansala mwite oyo gwogenda omwesitula basaba ne banyaba abaze ku mukolo guno ogwa birthday shower baby shower eyo nemwafiiriza byonna bye mubadde mulina okukola ne mugamba katugende tubeerewo ku mukolo gwani gwa kapiito okiwira bino byonna bye mulajje wano byonna ebikoleddwa bwongo bwange nga mbikoze nga njagala nsanyuse mukyala wange nanduutu ali olubuto kakati ntwala omukisa guno okwaniriza kanso w'ekitundu kyanyi kiribedda ajja abeeko obugambo bwatugambayo kanso akazindaalo kako owulidde kale bannaye mukulu kapiito ebigambo byange bigenda kuba bitonotono naye kansooke ntwala omukisa guno bannaye weebale kwagala mukyala namusoke nawe weebale kubanga kuzaala nanduutu mwebamu kubakoze omukolo kanso nange nebaza okufunyisa nanduutu olubuto nze ndi musanyufu nti osobodde okunsiimako ku birungi ebitonotono bye mbadde nkola ate era nze siina mbuzibu woba osazewo osalewo omukyala asigala kwanze byakatonda mbimanyi nze ndi mukyala mulokole era nkimanyi eddiini ekkiriza omukyala omu kati n'olw'ensonga eyo Robert nze sikiinaako buzibu omukyala yenna gw'osalawo sigala oli waaba yasigala nze siina buzibu nja kgenda kwanze kyenkwagaliza mu bulamu kuba bulungi kwesonyiwa mize mibi kati oba osazewo okuweereza Katonda Robert nze siina buzibu nja kgenda kati oba obadde weefuula nti oli mulokole nnyo waaki eddiini tewagikwatakwata nga naakajja n'ogenda
kuba ndo kimanyi linya mwete supporting abantu babiri wali genzi ndoza kati gwagenda ndabanyome kuyomba kuba nze agenda okusalawo nawe salawo obo salawo totutiisa salawo anaagenda ye obudde nakigambye dda kale bikulemye okusalawo olinga yagala okusooka okukola obulanga oba video kikazi kyo woba okitya nze ngamba kintu kikugambire kigende nze ngamba nkubaaka mankusemberedde nedda mbadde nsaba oba omwana tunakuweerezanga buyambi oba omwana omuleke kuba amazima gali nti gwagenda ngandagawo nga ngenda wa gye wanteekedde no si mutima mubi naye gwe genda njasobolanga okuweereza obuyambi infact ngenda kwogeramu ne Robina tukufunira akasente kabenga entandikwa ogenda otandika obulamu era ngenda sigala nkusabira nga nkusiibira ofuna omusajja omulungi asinga n'okunsinga ekitege nga mugagga nga alabika bulungi okitegeera nakimanyi totegeera oli awo oli kisiri oli kiwemmene ku kiwotono n'oli awo otambula naye ku nsi Mukama akubalanga gwe yatonda gw'oli musiru totegeera abasajja baliyo bagamba bane Rebeka mukazi mulungi ebyomukisenge tokimanyi ebyomukisenge ndi kabaka kati gw'oli awo ofiiriddwa nkimanyi mutima gwo guli mbiwundu gukaaba gugamba Rebeka mama omulese naye nze nkubuulira ngenda kuba nakafuluma bantwale naye mwami nze mbadde nkusaba oba nze abagenda kubanga kati oyo alina omwana ndi mumativu era lekyo manya gy'olaga nange gyendaga oba ogenda wa kitawo nange nja kukugobera kuba gwe omukazi gwe njagala okaddiwa naye nkwagala kati enkya bw'ofa kwanagambe nti ngenda kufa ati mwesibasiba ku bye mutamanyi oli takwagala nze akwagala nze anti nze njagala oli kale nze nkubuulira ojja kwejjusa sisobola naye tonoonya kati ngambula benjagala nga njagala omwana wange uwa kangende ate totunoonyanga gwe ngenda muzaale wano muzaale obwana bwale bubeerenga obubizi kangende laba nno vaayo eri ngenda naye temunoonya n'omwana tomunoonyanga kirabe kisiwale mwana wo wasiwuwo n'okubeera bulabe businiikira tolina amagezi totegeera nze wantama era ku nsonga eyo nyongera okubeebaza nti mwebale kulaga mutuuze munnaffe Kapiito obwa Sseruganda mwebalire ddala nnyo kiribedda yeeyagaza nange njagala obategeeza ebintu bingi byengezezaako okukola nga kanso wammwe ku kisanja ekiddako akalulu katuuse mundabira ddala nkomawo owaye mukulu weefuge era jana abekyoga ate bw'ataki n'abaana awangula n'olw'ensonga eyo kanso waffe omulungi tweyanziza n'obugambo obwo bw'otuwadde kaakati omukolo oguddako gwakugaba birabo ebirabo tubiwa omugole twabimuleetedde tubimuwe bannaye kati omugole n'omwami bagenda yimirira wali tuleete ebirabo mpolampola nga bwe tubibakwasa DJ tuweeyo awo akayimba mpolampola abagenyi baffe badigiddemu nga bwe baleeta ebirabo